Eddagala lingi eritekebwa ku katale era abantu ne balikozesa, kyokka oluvannyuma eddagala lino nga nalyo lifuuse ekizibu mu bulamu bwabwe. Kino kiwaliriza abakulu b'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'eddagala mu ggwanga, ki National Drugs Authority, okuyita olukiiko lw'abasawo abatunda eddagala okubaganya ebirowoozo ku kiki ekirina okukolebwa. Ssentebe wa Board ya National Drugs Authority, Medad Bitekerezo, agamba nti baakizuula waliwo eddagala erijjanjaba abantu, kyokka lirina obulabe obulala bwe lituusa ku bantu. Eyokuripootinga side effects ez'amalagala ge tukola wano o ge tukozesa. Ekyokubiri, eddagala ly'owa omuntu oteekemu ka leaflet akalaga engeri gye balikozesaamu. Ekirala, buki obulabe obuyinza kuva mu ddagala lino, bw'aba abulabye ng'amaze okulirya abulipootinga endakiika bbiri. Bitekereza agamba nti kyannaku nnyo abasawo okukukuta n'eddagala effu ate nga be balina okutaasa obulamu bw'abantu. Bitekerezo asibye abasawo abatunda eddagala okutandika okulangirira lyonna eririna obulabe eri abantu ensi erimanye. Bw'okyogera eddagala nga libi n'olibuzadolenga from the market, ofuna reputation abantu ne bakkiriza mu kintu ky'okola, okiraba? Katwagala buli omu yenna aleeta wana eddagala oba ali local technical agent for a company agebweru, buli ddagala erinaaleeta obulabe ku muntu yenna baliogereko. Ono asabye abakulu mu minisitule y'ebyobulamu okulowooza ku ky'okuteeka abasawo abatunda eddagala ku malwaliro ga gavumenti. Health center falls zonna zirimu eddagala lingi ya gavumenti, ne pharmacies tomusangayo kubanga mu structure za public service tebalina ki, tebateekamu sente zakola ki, za kubasasula. Kati mbadde nsaba banange ng'abasawo gye babateeka ku health center falls, neeyo na health center four district hospitals, manyarugero hospitals, babene pharmacies bonna bagendemu ebyo. Titus Jemba, BBS Terefayina, Ageesigika.